Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga enkya ya leero akyazizza abakungu okuva mu Bwakabaka bwa Bungereza n'abasiima olw'okwagala Obwakabaka n'obwetaavu obw'okunyweza enkolagana wakati waabwe. Ono ategeezezza mu mboozi ey'akafubo gye babaddemu n'abakungu bano boogedde ku ngeri Obwakabaka gye bukoze obukubirire okulaakulanya abantu, engeri gye batambuzaamu emirimu mu Bwakabaka wamu n'ebyafaayo bya Buganda. Okwagala okumanya engeri gye tutambuzaamu emirimu gy'Obwakabaka naddala ku ludda olw'enkulaakulana. Ate nga mukimanyi nti tuli Bwakabaka naye tuli mu Uganda eyawamu, kale baba baagala okumanya ebintu ebyoebyaubaa. Kamiisona wa Bungereza Katikkiro asiimye Obwakabaka bwa Buganda olw'omukwano gwe babalaga nga Queen Elizabeth afudde wamu n'amaanyi Obwakabaka ge busaawo mu kulaakulanya embeera z'abantu. One of the reasons that we were so pleased to be able to visit today was to say a personal and in person thank you. Katikkiro and the Kingdom of Buganda was very kind around the sad passing. I want to thank personally mu bufu bwe bumu Katikkiro asisinkanye Abangereza ababadde balambula obulange nga bano baazaalibwa wano mu Uganda wabula ne bagobwa eyali pulezidenti ebiseera ebyo Idi Amin Dada mu 1972. Katikkiro ayongedde okutaanya ku ngeri eggwanga gye lirina okwerindamu ekirwadde kya Ebola ekyalumba eggwanga omwezi oguyise okusobola okwewala omuggalo omulala. Ebola wakabi nnyo n'ejjo nabwogeddeko. Abantu banaabe mu ngalo ne sabbuuni n'akalagala kanakatuukuuka. Abantu bwe bafuna obubonero omutwe guguluma, oyokerera, ennyingo ziguluma, oyinza okuba nga wafunye Ebola. Njagala kuggumiza ensonga eyo. Bwe basiika omuntu afudde Ebola temumuziikula. Waliwo imaamu yaziikudde omuntu mubende, musiraamu yaziikiddwa mu nkola etali ya busiraamu naye imaamu yakwatiddwa Ebola ate naye yafudde. Florence Nabale, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru.